Nenga badia mugamba mutya basutat kansubire muri bulungi nnyo ddala abaana batu. Munange nno munange Brian waffe yatuwadde video. Brian mumujjukira ono kibanda Brian. Brian Newsman 19 bichibichi. Oyo ye yavuddeyo n'agamba Pallaso yayagala kutta alieni bichibichi n'asomera diru nga bwe yali erina okutambula okutta kwa alien skin era abasajja mu Pallaso akyalemeddeko. Munnaye video gye yakozeyo ne trending ennyo ne tugitambuza. Badia n'etuuka ku nannyini wayo n'avaayo mukama. Mori na akola live. Hanga wanda muliro. Video emu bweti ya jeyo mtu mkamori. Na wanda muliro. Fetu simaya tu imbila milioni 15. Simaya febichi. Era fetu ina music. Era fetu gena mbivulu. Fetu kubachivulu kuchivulu. Badia fetu kubebivulu. Oyo mumu tege domu amyo ya wade kulive. Jonga wanda muliro nga blocking abantunga akola chi. Bane badia Brian ya vudeyo mnundi ogo kubidi. Agenda tu iwamu video yo kubidi. Olawe mbwete, amgambia wona sunye kovusunyi. Kati ate jenzi zako na video nga munana. Ate toroza nti kati nzenze kazi na nazi sharing the domu mtu omla. In case omu njiawo mblamu wensi. Omuntu omla lo ya agenda kuta information. Yona. Na amgamba Pallaso, mwankubide wana masimu, mumponi. Nga mwonsindikilo obu yaya, ataba yaya mwonsindikila mikwano jange. Mbubajeba mmalili zenkulabisa. Na amugamba Pallaso kanti njagala kuwe meseji yange nesembe ye kutuke kubulungi oina abantu mwenda ababiri wabamaliriza dda era bavaawo mu nsi y'obulamu eno kati kitegeeza wasigaza abantu mmeka abantu musanvu nga alien skin kwali era ku video zo omwenda nakataako videoji emu eyo ate saakulabisiza nnyo nasunyeko busunyi akoke nasunyeko kali 1%. Bwe najjayo date games za mwezo naze mbadde mtu zanyisa Pallaso togenda kudamu wadde okwata ku kikumi kya munna Uganda amugambye Pallaso nyowe mbadde mbera nasengusa okumanga wayagadde oyiwadde zongo yagala kundabisa munkubira amasimu onsindikidde abayaye bonsindikira mikwano gyange bakyali bange bantu useko nga bansomera mti Pallaso yagala kunzijja omulamu bwensi eno olwokuba nayogedde. Kwa hati nonga nipi na yogede kwa usamambiro. Na ye kati Pallaso nkuwa woni nge semba yo. Gezo demu nsindi kilava yae. Pallaso ngeenda kuta video ku video atenga zilikone evidence. Pallaso nse genda kuata kumutwe. Ye unye familia ni awela nkolo koto. Agamba Pallaso demu wa mutise kubutisa bugati. Ademu wa msindi kile gari. Amulage. Agambi agenda fanu umutu. Atena kuzumbwa atambula ne majoro. Muje mchinga mchimanyi na yagenda kufana omuntu mugenda muta na yeye agenda kufana omuntu. Agambye Pallaso agenda kutebya mabyo. Gwe ne family yo bye mwakola. Nenga mu video yon bulide nyala AK-47 liitingana kyogamba Pallaso ye yata AK-47. Pallaso yata muganda olwa music. From radio, nata radio, nata AK-47. Pallaso yagala kubera mu lunju omu. Brian na wana zina takumba. Totutama Brian. Tuwe information yonna feta. Tolinda mbuba kukange. Tamu kwano fetu tambuze chintu. Paka muntu kuulira bubi paka muntu kweta. Mukwano Brian ta ezo video munana zogamba zoyagala okutanga bamazo kukanga mu mulundi ogoku tolinda kukanga mu sweetheart ta tutambuze chintu paka family emu okuhulira obubi paka ngo omuntu omu yese yeka nga twali amukutteko badia Brian yawera nkolokoto awera nkolokoto bana efeka tunyumirwa tunyumi olaba video emu bweti ye yatambude ne jayo omuntu mukamoli nakola live. Bana ete wali chisinga kugiranga amazima goba gajeyo newejeyo weka mkamoli joba dosidiki de all along newejeyo nukula live mama nyebo badia basute hati mba nyumiza chimba gambechi bana Brian torau totule kale lulu na kuruwa lulu kuzibanga video tota deyo ta ye momo ntwa deku live bobo ya garo kula mpisa zo momo entufu babeko video jivale tanga ya mazima. Ojamula babu apika nukula live. Omana ya kwaze live ya pika nye. Kulaivu nga avuma. Kulaivu ngugabaga. Ngola vya dela karakita jema yoke deko mu video. Ngababu kutawaluma. Brian ya gambia uya sunye kwa sunye dia.
Atugamia na tugamba kufangon forest was paraso ya sindika yo bambe gabe. Era bambe gabe mbu bebamu kube gala alien skin like ogama te gali ye gala mugala okumu protectinga. Mugali ye mulimu abantu bani ba paraso. Agambye paraso na bambe gabe agenda bogira abali kufangon. Kati woboli kufango ni ngomanyo oli imbega wajia kubega. It's high time kawedzemu kawedzemu. He kawedzemu kawedzemu. Eh? Koni wezi nile. Eh? Eh? Kawedzemu kawedzemu. Fetu waga mamuja biogira. Kawedzemu kawedzemu. He? Eh? Ha! Wazia mamaza.